Balungi mpaniriza nnyo ku YouTube channel yaffe Life Experience Uganda. Nange mwana mwalawo Asha Nava Namatovu. Mwasibye mutya basebo ne bannyabo kansubire nti muli bulungi nnyo nnyo ddala. Ate buli wemundaba mu kamera mumanya ekipya nina kyendeese olunaku olwaleero. Ate nga munange abateekamu omusimbi ba Icon Construction and Consultant Limited basangibwawo Entebbe Enkumba Sunday supermarket ojja kuba otusangayo nnyo. Ate munange gwe nalina ebizibu by'ettaka, ettaka liriko enkayana, ate oyagala kubanjiza bapangisa, ate Land Road abapangisa bakusumbuwa, oli bweru wa ggwanga wabula oweereza famire yo ssente ezirya eziteeka ku mwaggwe no munange Yukoni beyunire. Ate ebyo ebizibu by'ettaka bagenda baba babikumalira, ate nga tulina ne balooya ab'enjawulo kwegamba Yukoni yazze kumala bizibu Bannayuganda naddala kudiruza amataka. Abantu bababbi amataka, abantu babbiddwa, abantu bakaabye. Nosanga omuzeeyi eyazimba emyaka egyedda n'ensaawa zino nga bamusengulawo. Gwe no munange toyunira, ate tugenda kubanga ebyo bizibu by'ettaka tubimala. Yukon Consultant and Construction tunoonyeeko wali eri Entebbe Nkumba Sunday supermarket ojja kuba otulaba. Ate nga munange nawe tukumalira ebizibu. Ate nga munange buli lwondaba mu kamera mbandese ekipya. Olunaku olwaleero tulina omugenyi waffe mukulu munange tugenda kuba tuwayawayamu. Musanze neŋŋamba naye omuntu ono mulaba alaba binaku like bagamba lubaale w'omulamu tasamirirwa tayogere. Owaaye tusanyusa okulaba. Tukuyite ssebo tuyite mwana? Byonna. Eddoboozi nga liri wansi ng'ate wali wandaze nti olina vibe osobola okwogera mu kamera. Neŋŋamba wa okwogera mu kamera otyo tusanyusa okulaba. Naye ng'oli otya? Oli bulungi. Amannya go gwani? Bampita Kalungi Osman. Kalungi Osman. Oli musiraamu? Twolerako abalabi baffe salaamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abandaba munnange Asmani yeri Asmani. Asmani obeerawa? Mbeera ku Mubaraka. Mubaraka. Asmani nkusanze ng'oli businessman. Neŋŋamba omwana omutono ku myaka emito gino okubeera businessman. Olina maama ne taata? Olina maama ne taata? Weebali? Bakola? Buli omu akola. Buli omu akola. Bizinensi eno ey'obutunda wagitandika ddi oba mama yagikuwa dadi wo? Dadi yagamba tunda obutunda. Bizinensi eno nagitandika 2022 2022 nagitandika. Olina emyaka emeka? Kati essaawa zino nina emyaka 12. Wagitandika olina emyaka emeka ssebo? Nga nagitandika nina emyaka oba 9. Munjogere ennyango gyenyumirizaamu? Nnungi ate nnyamba. Okusoma? Osoma kyakumeka? P4. Osoma P4? Asumani kati mu biseera ebitali bya kusoma obeera mu kutunda butunda? Oba nga tebuliiwo ndi revisinga ku kitabo. Olivisinga ku kitabo? Nkulaba omanyi okuba obulango like kyekintu ky'owulira ng'oyagala? Njagala kuba superstar. Superstar omukubi w'obulango, omuyimbi akola ati? Omuyimbi n'obulango byonna, kubanga nze kyenneesingirako ddala okwegomba kuba muyimbi. Sokoleki obeerangako awo naawe n'okyewulira nti olina ekitone muli? Okiwulira nti okirina? Nti olina ekitone? Omanyi okuyimba? Manyi bulungi. Asumani si buli muntu ayogera nti amanyi okuyimba mutwanze twagala otubuze. Omanyi okuyimba? Okuyimbako nkumanyi naye sinnabafuna buyimba. Kwegamba munjogere nnyangu tonafuna muwandiisi akuwandiikira? Ekirooto ky'okubeera superstar? Amiina, Mukama akikuteeremu obwangu. Era bw'onaakula oyagala kubeera superstar? Kuba muyimbi. Oyagala kubanga muyimbi ki wano e Uganda? Ng'abato yakubanga naawe teweesanyule Asumani. Kale ng'abato batya?
kale ng'abakulu njagala kuba ngani nga Jose Chameleone. Nga Jose Chameleone. Waliwo kagundi kafe akatrendinga shida za dunia osobola okakuba mumanyi ku buyimba bwe rafiki yangu ana shida nyumbani so omuntu oba omwegomba gwasoma nolina okuba nga alina akayimba k'omanyi bamu ebyo tulina kwegomba negomba Bobi negomba Chameleone negomba Bebe nga tumanyi na luyimba lwe lumu oba superstar waawa naawe manyiko akayimba kati nga kayimba kayimba ko kaneno kayimba ne Fikigaza ako Chameleone kayimba ne Fikigaza kana kayimba badde nkerabidde naye akayimba ne Fikigaza. Omuntu yenna nga yeegomba okuba omuyimbi yeegomba okuba superstar you have to know any song olwosobola otuyimbira wano waliwo akayimba kano waliwo akayimba ke yayimba ati nno gwabasinga bebi gwabakirako bebi njagala kayimba ako nze kensinga okwagala mu buyimba bwe bwonna bwa Chameleone kati like mu luyimba kiroddawo n'ogamba luno oluyimba ndukuba okuva gye lutandika paka gye luggwera ennyimba zensinga okuba za Alien Skin totuyimbira kapati lupya luyimba kiri omanyi olwa Alien Skin etaba pate na luneeno lwaki lweyayimba ne Champion Good olina okuba ng'omanyi akayimba manyika pate obusinga kale mu kutandika we wazibuzibu naye oba oyagala okubeera superstar olina okumanya olina n'ekirala osoma kyakuna olina okuba nga bagamba abadongo tebasoma edda bye bagambanga naye abadongo b'ennaku zino basomyeko olina okufokasinga ku peeni wano ekitabo okifokasingeko then nga like dream yo naye bwekola ki bwejja nga bw'okula kuba kirungi nti oli mwana muto omanyi okukola oyiza okukola nga you are still young ng'okyali muto ate bazadde bo ne bakutendeka bazadde b'omwana ono bonna abanaatulaba asubire muyina amasimu mwebale kumuyigiriza kola kuba ye muntu yajja wetukolera nabagamba obutunda buno buwonya endwadde akatunda kawonya ddi endwadde kugamba nga alinga marketing ya amanyi okwogera bayira ogera nakunjogeramu engeri gy'olangamu akatunda ako kuba okalanga n'okawomesa n'omuntu nga ne kaba tekawooma omuntu asobola okkanywa okyo entunda y'akajuice ka 10,000 kawooma kali fresh cupa tuboza bulungi kosako n'amazzi mafumbe akajuice kaffe kano okanywa toli ku paniki yadde ne pressure ate n'amaizi okanywa ojja kuyitawo ennaku ziizo ati kandwaze no okanywa otaddeko ne smile kubanga tekagenda kukulwaza otuuka n'ekiseera n'onywa mpola kajjudde obuwoomi kalimu eddekende naye mwana gwe otyo so obulamu nga gwe ogambye watandika 2022 obulamu bw'okuza ohasolinga mu myaka gy'olina batya okuhasolinga okimanyi okupambana mu Luganda okupambana okuza opambana nakati nsevinga tomanya mu maaso eyo yafuna ekintu kyekola sente zo nsevinga olina akabokisi oba sesevingidde abazadde bange basevinga bazadde bo be bakusomesa oba zokola zeweesomesa be bansomesa bakusomesa bampeera school fees kati olunaku olwo like olunaku nga lwakulamidde obutunda buno oyinza butunda nka like oyinza otunda akabaketi konna mufiigi oba nga mujjudde bonna mumalamu mubeeramu nga bonna muyinza obeeramu nga 42 oba 22 gyegyo emitwalo 20,200 right yes kati nga gwe omukozi osasulwako mmeka 222 buli luutu buli lunaku buli luutu gy'ovaayo ofunako 10,000 anti mba ntwala 12
12 ezo zibaako 2 bo bali ne batwala omutwalo bazadde anti omutwalo ogwo kubeerako emiyembe ne kubeerako ne wentunda lutu 2 kubeerako emiyembe n'ez'enkya ez'okulya ezizo ez'ewaka kulya kwezi emitwalo z'okola ze ziriisa ewaka nga bazadde bwe bakola anti bakola ku sande we batakola kuba lwaki nange ntambula ku sande okukola leero lwakubiri anti ffe twamala kusoma kati ziri zibayambako ewaka nga tujjeko ekyokuyimba kino like nga wonaagamba nti bwe nnaakula njagala mbeere bwenti oba bwe nnaasoma njagala mbeere dokita njagala mbeere musomesa njagala mbeere engineer njagala mbeere piloti w'ennyonyi njagala kwegamba ebintu ebinene singa okwagala nze nga nfuse mugagga kale nga nkuze njagala mbeere piloti onaafuna nga ssente ziwera oyagala obeere piloti w'ennyonyi mu Uganda tulinamu ennyonyi tetunaba ffe kale tetunabatuuka eyo ddala ennyonyi naye kikyawaffe yatugamba tujja bisomako ojja bisomako anti kati wetunaagamba nti kati abantu 10 mufulumye nga muli bapayiroti banyonyi mugenda zijjawo ze mugenda anti mu maaso tuyinza otomanya Katonda ayinza otuwa ssente never know yes ayinza otuwa ssente Katonda in the future yes netugula ennyonyi right nga buli maka gamu tugalimu ennyonyi yes nenfuna newengiteeka ekikiggwe nga big dreams zo nene nnyo dreams zo nga nene nnyo by the way una big dream nnyo kugamba like obeere nga waneno wetuli nti wagazi nga wagazi bulungi waliwo ennyonyi waliwo amaka kyemba njagala awo nga nkuze in future inshallah osalako ati mbeera mu byakukola oluusi baketi ntera nenjiwumuzaako awo nenya nensaala n'osaba Katonda oba lwaki buggwamu mangu lwakubeerera ku Katonda lwakunywerera ku musaalo Asumaani ate nkwagadde oli musajja ono musabi musajja musiraamu asaala ffenna tuli basiraamu teri mu kristaayo yadde mulokole ffenna tuli basiraamu bakuzaalidde kuno Kampala ayiye banzaalira Mulago hospital webanzaalira kati wetugamba nti kati obeera ku Mubaraka ekyalo kyammwe kiri kiri eyo kale ng'eyowa kiri Buyukwe side zeeyo nga kikunyumira nnyo ekyokunyenya ebigere kimanyi bwekityo Buyukwe ne Lugazi bamanyi Buyukwe we Lugazi awo ebuyukwe walinaanye okkawe wansumbuwaawo kiro okujjukira kiriwa kiri Lugazi wo maama abeera eyo ekyalo kye kirinaanye Mpigi Masaka Road kati mami ne dadi babeera wamu right yes babeera wamu olinaeko ku baganda bo olina bakulu bo nze omukulu bakyali bako bazadde oba gwe omukulu bazadde bo bato kati nze asembayo ku bazadde bange kitegeeza ndi mukadde mamange mukadde nze last born kati last born ye amanyi okwogera amanyi n'okutambula muto kale si muto kale asobola n'okukola ki ategeera asoma n'okusoma Asumaani osomera kukozi ssomero ki Great Valley Children's Center Great Valley Children's Center Great Valley Children's Center Great Valley Children's Center esangibwawo Makindye yes bakulabamu talent teri oli akimanyi musajja mujagujagu mwogezi teri akimanyi nti nno ndi mwogezi poziko bazadde bange poziko bazadde bange bwe bokka bwe twakuba obulangu
ati bokka be bakimanyi bazadde bo Mm. be bakikulabamu bakusapootinga okuba kyoyagala oba abasapootinga okuba gwe kyoyagala bakotogera obagambako ebyokuyimba bagamba sinabagamba tugamba mu njogera ennyangu bazadde bo tonabalaga talenti gy'olina era bo tebagiraba bo bamanyiiko yakola kikuba bulango kyokka bakumanyi ng'omusajja akuba obulango oba obeeraawo ngo nagwo mulimu by the way okuba obulango mulimu mulimu kati nga bavidde emi nedda nga bakola ki boogerera firimu basooka kuba kalango ng'ebyettaka n'ebyokunywa kuwa omulimu mu yukoni osobola bakubira obulango batunda bulungi ettaka tebaseera bakwasaganya ensonga z'abapangisa byonna byonna obimanyi nze bw'otandikira mba nkwatawo wentandikira oba okwatawo ne gye nkomenkereza kugamba bakiyita batya okuraminga mangu oli musajja mugezigezi mu bibiina otera kubayo waakumeka nyinza ofuna nga first grade oba second grade nkomaawo seeyongerayo toddako wansi mabega tosikangako kira mu kibiina mwana gwe sisigalanga nako mu kibiina okuva baby paka pifo taata wange yanyumiza biseera ebyedda yali mugezi nnyo nga yakwata ekisooka nga yakwata ekisooka otyo ne maama anyumiza bali bagezi nnyo bo bagezi mu kibiina nga ne tica bawaana nga tuwunzika oba okusemberera okumaliriza puroguramu yaffe mwana mulenzi Yasin tuwayizaamuko naye ng'ayina sitole twatunyumizaako kuba mwana muto ahasolinga atunda butunda okuba nti abeezaawo obulamu bwe oba bw'aggyamu ssente n'asoma bazadde be bamugamba ndowooza alina okuba ng'akola ki akola afuneyooko 10 asobole okuba ng'akola ki zimuyambako gweno munnange omulabi oyigamu ki okuba ng'omwana omuto ono asobola okera ku makya n'atambuza obutunda n'akola ayiye 10 ky'anaalya oba ekinaabayamba oba ekinaamusomesa ng'osanga omuntu omukulu oba omusajja omukulu nga tayagala kola nga ye ayagala kulera ngalo bamuwe kwegamba ye alisiivinga bulisiivinzi naye takola taweereza so kituwa ekyokuyiga nti bannange tuhasolinge okukola ennyo si bwe bugagga but tulina okukola we have to work kuba emyaka nga gino emito okubeera nga amanyi bizinensi amanyi ogikubira obulango ajja n'akuwaanira akatunda gw'oba tomanyi like nga toyagala kanywa okanywa because of aba akawaanye Asumani bw'okula oyagala obeere ki pilot w'ennyonyi ekyokuyimba ate kye wasooseeko ekyokuyimba kyo njakukigire oluvannyuma ngafunye kasente naye ngambye ennyonyi mu Uganda tuyina ntono mukwano kati simanyi gy'ogenda vuga anyway kirooto kyo oyagala obeere pilot era Mukama bw'akuyamba n'akubikirako akasubi oyagala obeere pilot okay kyekyo kye weesuubiza mu bulamu obwo okay ate n'ekirala kuba after pilot nafuka superstar ofuuka superstar ne kati wa pilot onabukwasaganya otya ne superstar kuba kati omuyimbi eno bajja kuba kuyita ku bivulu nga tolina budde bw'ate buvuga nnyonyi nedda njasooka kale nsooke nfune sente nga ziwera nno awo then ofuuka omuyimbi okube Uganda eno annange Asumani kati awuliba olwo erinnya olirifuna mu maaso awo ery'okuyimba amiina ate nkwagaddeko nti oyagala Katonda olina eddiini ku mutima kwegamba mu njogera ennyangu oli muntu wa Katonda sigala bw'otyo beera n'eddiini mu mutima beera n'empisa beera n'eddiini mu mutima beera n'empisa okuba omwana teri agenda kwagala
oba tolyanayinza wadde okuliwunyizaako nti lirino beera n'empisa beera mwana mulungi era nga bw'oli hardworking beera hardworking okubeerawo omanye nti era omuntu yenna alina okwekolerera tabba osegera omuntu yenna alina okwekolerera olina okukolerera obulamu bwo tosuubiranga bantu kukolerera oba kuyamba oba kuwa you get so tweyanzege bwe tuwayizaamuko next time tujja kuwayeera nja kuba nkusanga bwe tulyesanga nga nina obudde tujja getinga time tukwate tunyumizeeko ku bantu emboozi ebisesa you get so thank you very much ate nga munnange gwe nno munnange abadde atulaba tweyanziza nnyo tweyanzege ate omupya subscribinga osharinge omukadde naawe sharinga bannange tubebaza abantu abatulaba abali abroad abali e Uganda abali wonna wooli n'ogamba no kandabe life experience Uganda kanteekeko data wange ndabe ku Nava bannange thank you very much mbaagala nnyo bamikwano mbaagala nnyo bannange ne we mundaba oluusi nga nduddewo okukwata tubaamuko eno nga tulina bye tutereeza naye nga ssaawa yonna tuba tubaleetera bingi tuba tubaleetera ebya life experience nabagamba tubaleetera abantu ab'enjawulo ne batubuulira obulamu bwabwe gye buyise batubuulira ebintu bye bayise mu bulamu life experience nabagamba tujja kuba tubaleetera buli muntu yenna gwe no munnange omulungi tweyanza nnyo tweyanzege mubeere bulungi kyobadde ogamba wadde ogambe nti okumpa okwogerera ettaka ngenda kwogera ne mukama wange Mr. Patrick mugambe tulinayo omukubi w'obulango amanyi okulanga era ajja tulangira bulungi kati wonna amaliza waliwo yabadde ampise kumulangira ate yakola biki ekiki ng'ofunye obulango ogenda kulanga kati nviri like asiba nviri akola biki asiba ye kale akusala nviri abadde ampise agamba nama oveeyo omulangire kati okamulangira n'okateeka ku TikTok weya yonna oba TikTok media handles zonna oh god mwana wuuno muto akuba bulango gw'alinayo ayagala okulangira jangu muteese akulangire tweyanzege Asumaani tusaba obeere n'empisa obeere mwana mulungi tobbanga weekolerere ekiba kiganye gamba daddy oba mami oba omuntu yenna musabe at least okubba you get thank you very much obeere bulungi mwera